Wabaddewo vaawo mpitewo ku kitebe kya NRM Mukono abeesimbyewo Ssetumba Timothy ne banne bwe beeridde omuguju ne balangira ssentebe wa NRM Mukono Haji Sebagala nga bw'ali mu kkobaana ery'okubba obululu. Haji Semakula Aruna alangiriddwa ku bwa ssentebe n'obululu emitwalo 4,288 wakati mu baasinze okulukusa amaziga. Chairman owa district afuna buli 161 ne babaza kansala nga afuna 200 from where mwenaremu empalanasa mwamukwana kwomu tetuweka bimanya nti okwemulugunywa kwabwe kujja kutunulwamu era babeere bagumu. Ono registrar wa district si yasembayo eriyo mukama we Tango Doi era ngenda kukubira bakama baabwe b'e Kampala nti akalulu kaffe katambudde bulungi n'olwekyo tusobola kukkiriza abakulira okulondesa ate kuzanyira mu kalulu k'abantu. Semakula gwe tusanze mu maka ge empata yeebazizza abamubeereddewo ne bawangudde n'abasaba okumwegattako bakolere bannamukono. Kano kabadde kalulu kulondako ani asinga era kabadde ka mu nnyumba kati ffenna tuddeyo mu nnyumba yaffe tubeere bumu. N'okuva Embarara meeya aliko kati Robert Kachebezi awangudde okukwatira NRM bendera okuvuganya ku bwa Lord Mayor mu kalulu ka 22. But I have always said it again and again that God is the answer. Awangudde n'obululu emitwalo 3,616 ate amuddiridde Justus Karuhanga n'afuna obululu 10,187 olwo Kamugisha n'afuna obululu 9,302. Okulangirira kubadde ku kitebe kya NRM eky'ebyokulonda mu disitulikiti ey'Embarara. Bonet Ashobya sipiika w'Embarara awakanyizza ebivudde mu kalulu kano. Wabaddewo n'okuwanyisiganya ebisongovu wakati wa Muhammad Byansi ne Muzamiru Ssekajja babadde bavuganya ku bwa kansala bwa Agipsel nga bombi beerumiriza okwenyigira mu kubba obululu. Okuva Mayuga akulira ebyokulonda mu kibiina kya NRM Charles Tagaba avudde mu mbeera n'ayomba oluvannyuma lw'abeesimbyewo okumulangira obuli bw'enguzi. Kiddiridde Bishop Frank Tibagendeka ne Alex Ben Kyakoba okumulangira obutaba mwerufu kuba byalangiridde tebikwatagana ne bye badde balina era okukkakkana nga bafulumye obululu bwe bubadde bubalibwa. Tibagendeka atamatidde na bivudde mu kulonda abadde avuganya ne Omar Bongo ng'onamuwangulidde ku bululu emitwalo 18,334 olwo ye n'afuna obululu emitwalo 7,410. Okuva e Rwabenge abawanguddwa baganya okukkiriza ebirangiriddwa ne bategeeza nga bwe bagenda okwesimbawo ku bwa Namunigina nga balumiriza nti babbiddwa. Kituufu ngenda kuddayo mu balonzi nwanirira obuwanguzi bwange. Musaba akkirize okusalawo kw'abantu ampagire. Balina kye bagamba nti wakyaliyo obukyajjeeyo naye kaakati ono ye yayisinze. Okuva ekibuga batabukidde ku ofiisi z'ekibiina kya NRM bwe babadde balangirira obululu nga bagamba ebibadde ku mpapula eziraga ebivudde mu kulonda bikyusiddwa. Embiranye mu bakansala okusinga ebadde wakati wa Kirimanyi Aloysius ne Mujuni Abel era Kirimanyi yawangudde Mujuni n'abawagizi be kye bawakanyizza. So ekibaddewo ekituufu kiri nti obubbi bweyolese mbona nti akalulu kano tekatambudde bulungi naddala eri abantu nga mukulu Kirimanyi abadde awangudde ate okulaba nti ate bawangudde Mujuni. Twagala bwenkanya bwa Kirimanyi.